Mchile chikesezo lwa lero, omuyimbi na chinkumu kuyimbe nyimbe ziri we mioyo Judith Babirye, yavudeyo na kola kata mbinga yetu ndela abantu bonna, biyasobi oluvanyuma lw'okufumbirwa omusajja omufumbe yalina famire ye. My Heavenly Father told me to come out and repent openly. I have made peace with God. He has forgiven me. But today I come to you, my brother. I come to you, my sister, who is listening to me today. Please forgive me. Forgive me. Forgive me. It is okay. It is okay to go and say I am sorry, like I'm doing it. It is never too late to correct a mistake, as long as you are still alive. That is why I want this to go in the record of my life, that I said I'm sorry. Ekikolwa kya Babirye kyewunyisizza abantu bangi ng'akikoze oluvannyuma lwa bbanga kumpi lya myaka ena ng'afumbiddwa yaliko omubaka wa Paalamenti wa buyiko ya Mambuka Paulo Musoke Ssaalongo. Amaanyi gaffe gali mu kwenenya, amaanyi gaffe gali mu kutegeera nsobi, amaanyi gaffe gali mu kumenyeka, amaanyi gaffe gali mu kugamba bantu nti nsonyiwa oba mu nsonyiwe. Buli lw'okyogera eno waffe mu Bayibuli amaanyi gaba gakweyongedde bweyongezi, nga bwulira Baganda bagamba nti obugonvu bw'olujegere atege maanyi gaalwo. Kati olwaleero omulabirizi Dr. David Livingstone Kiganda ayogedde ku kikolwa kya Judith Babirye ng'agamba nga bwekiri ekirungi ennyo ekigwanidde okukolebwa omulokole yenna. Nange Judith Babirye yakoze ekintu eky'ekirokole, kubanga obulokole ekyo kye buwagira. Obulokole busomesa ate era ne buwagira nti amangu ddala ng'otegedde nti oli mu nsobi, ekyokuddamu kibeera kwenenya. Era ffe abalokole ekyo tukikkiririzaamu nnyo. Kati oluvannyuma lw'ebivulu okukkirizibwa okuddamu okukolebwa oluvannyuma lw'ebbanga kumpi lya myaka ebiri nga kino kyava ku kirwadde kya COVID-19 okubalukawo mu ggwanga, omulabirizi Kiganda ategeezezza ng'okusaba kw'ekiro bwe kuzzeemu olwaleero wano ku Sente Focus Sente Mengo mu Kisenyi, era bw'atyo n'akuwula abantu bonna babadde bakusubwa okuddamu okwewa ku kkanisa mu bungi. Guddewo olwaleero mu butongole, oba tugiggula olwaleero mu butongole, era ne wenjogerera wano twatandise dda wali mu Christianity Focus Center. Ndozo balabi bannakampala n'abava mu Kampala n'emiriraano bali mukweyiwa kubanga babadde nga bagimisinga okumala akabanga. Bakabulindipo KTV amalindirire.